Yaledi ke yazzemu muvubuka munnange ina nyimba bbiri zasobodde okuba atengaata n'oluyimba olwo olwa Paul Job Kafeero balujjukira muvubuka munnange. Paul Job Kafeero yatufaako 27 mu Gwokutaano nga 17 yali atemera mu gy'obukulu 37 yali agera kujaguza emyaka gye 20. Paul Job Kafeero kati akayimba ako muvubuka munnange zezimu ku muvubuka munnange oluyimba olwasooka olwa Paul Job Kafeero baluyita abakazi okuwasa era lwafulumira ku albamu eno gye bayita albamu bagiyita muvubuka munnange wekwali ennyimba zino zonna zafuluma 1989 albamu oyo kwe yafulumira. Ojjukidde bulungi Kafeero ono mwaka gwa 1987 atandika n'ekibiina kye bayita Pluto Boys ate 1988 kasozi awo ng'ali ne Lukwata era ennyimba zino yazifulumira mu Lukwata. Albamu ye yasookera ddala ye Paul Job Kafeero. Kati Yaledi yasobodde okuba ate nga addamu ennyimba ze yazzeemu oluyimba olwo muvubuka munnange. Twasobodde okuba ate nga twogerako naye n'atubuulira ku ndongo nga bw'eyimiridde akadde nga ne mubuuza Paul Job Kafeero family yakkiriza kale ye Paul Job Kafeero lwe luyimba olwo muvubuka munnange zezimu ku nnyimba Kafeero ze yaleka. Bw'oba ojjukidde Kafeero yaleka albamu 21 n'ennyimba 83 zeezo ezimanyikiddwa. Kati Yaledi ono nayogeddeko naye n'atubuulira ku music nga bw'ayimiridde. Twagambye tutya wano lina omunene Abanike music ali atya? Music agenda mpola mpola era abagizi tubategeeza nti music tumulina. Okay. Kati tulina akapya obukadde gye buli so far buli myezi 3 tufulumyayo luyimba. Omwaka tugutwalaganya mu ndongo oyinza ogamba gutambudde gutya ku saidi yo omwaka? So far gutambudde bulungi kubanga omuyimbi kasofulumya ennyimba empya gwe gutambudde bulungi. Okay. Kulwange gutambudde bulungi era balinde bulinzi concert mu maaso eyo kati tugenda sooka tubaawoyo dina y'abawagizi bonna bajje bakyakalemu nga etuli ekyeggulo mbuzi biki abawagizi ba Yaledi n'abatali bange bonna tubayita. Okay. Egenda kuba yaddi tutesaba mugundi mu gwa 10 awo tujjo giteeka tugenda babuulira bajje tunyumirwemu. Okay. Akadde kano kayimba kikoyinawo akapya? Akayimba bakayita omukonko kitegeeza omusekuzo luli lusoga kati twatadde mu olusoga twataddemu Oluganda kuba kali mu Luganda verses zonna then chorus lusoga. Okay. Nga kategeeza ki omusekuzo? Twetegeeza omukazi yagenda naye nagenda omuno nayo neŋŋamba nkaluvye ndi wano sivaawo ninga omusekuzo. Okay. Kuba kyetaagisa kulwana bakola kisivaawo soke kayimba ako mukonko then nanakalala bakayita muvubuka munnange kayimba ka Kafeero banyiniko baawulidde eddoboozi yange ne balyagala emisango n'agiddawa nga baloopaloopa bakampadde mu lwatu oba family yankwasiza mu butongole ne video zina ne mu biwandiika embiina nkaddemu. Okay. Nga bakukkiriza bulungi nnyo era nayogedde ne Swazi njogera ne Mugerwa Kafeero nebanzikiriza nkaddemu ate wenakazzeemu ate banyumiddwa nnyo. Okay. Nebangamba akayimba kati so wekali nnyo nako bagenda kawulira. Ye Kafeero wali omugoberera endongo ye nnyo? Kafeero kigundi muyimbi wange nnyo. Soko okatuweemu ako muvubuka munnange. Kasasambula amabwanga nakunyiga akadda n'oluti ajja kasasambula amabwanga nakunyiga akadda n'oluti nze oluti ndeeserwa gitako n'eddoboozi mu bugambo obuwoomu waliwo ebbali endaba libeezinzeeko baana ba kitange keeko taata. Kayimba Kafeero ke yasookerako ddala akamuleeta mu kuyimba kituufu so nakazzeemu bajja kanyumirwa. Wakasituddemu piiki bulungi nnyo piiki mu bidongo byakati mu ddoboozi lya Yaledi. Okay. Akadde kano endongo ogiraba otya general ya ggwanga Uganda akadde kano nga omwaka bwe gutambudde? Omwaka guno endongo sijja gamba nti oba ebadde gundi nnyo egattiddwamu ebintu bingi nnyo ebyobufuzi biki tuka tugenda mu kulonda so kati yakuyisaawo maanyi naye ng'ate ejja kuyitawo tetugwamu maanyi ffe tusigala tuyimba naye ng'ebyobufuzi bigiyingiddemu nnyo tugenda mu kulonda buli omu amaaso gali ku ebyo naye nga weeri. Okay. Ate side ya production eri etya? Production yawe eri bulungi nnyo era ngikola bulungi abayimbi abeetaaga nze wendi buli yeetaaga mu kubira ebidongo yangu tukube. Okay. Omwaka guno baani b'okoleddeyo ku nnyimba n'ogamba guno omwaka omwezi enfuluma ennyimba nyingi kati mbasijjukire
sijjukira oba kati nkoze nnyimba kiguno omwaka nzikoze naye mba sijjukira kati nkola nyingi kati omu basijjukira nti luno baluno naye nga kyomanya nzikoze buli lunaku nkola buli lunaku nkola buli mwezi buli mwaka naye buli lunaku okola ennyimba nga mmeka? olunaku nyinza okukola ennyimba nga 5. Nyimba nga 5 olunaku lwokka lumu? olunaku lumu nenzikola. Obalansinga otya okuyimba ne production? Bulungi nnyo kati nze neekozesa oba weekozesa nga tolina kuteeka ku pressure ogamba kankole kuzange wano kankolere ku balala wano kangende nyimbire ku bantu bwe bityo. Bubaka ki bw'obalekerayo Yaledi? Banaye bubaka mwagire music wange kusooka gendayo olaba obuyimba obupya buli bungi nnyo akakapya bakayita omukonko then muvubuka munnange we kalina kazzeemu ak'omugenzi Kafeero obuwagire kwegamba munyumirwe. Yaledi nze ndiwo kunyumisiza abantu teri time ya kwebaka teri stress. Abakwagala tugeze akasola ba abanike nze bonnina